Yes, Kuprojan Media ate mutubyo bikabya ebya mukulu ate nga muganda wa Bobiwine chairman Nyanzi eyakubiddwa obubi ennyo olunaku luli amaje ag'omukulu jeno yoweritibwa bura Museveni essaawa zino mudwaliro nga kyafuna obujjanjabi ate response ye tennabeera nungi yadde nakatono nga bulijjo nkujjukiza okubeera nga osubscribe binga kumukutu ate moto tulabike nti tuyongera yogwe omupya ate omukadde video soka nga ojilikinge ate ompe endowooza yo mu comment section tulabike nti tukwatagana lumu fena nsonga za mawulire kyeyamani Nyanzi essaawa zino abamukyaliddeko n'abamwetoloddeko wali mu ddwaliro wali ofunira obuyambi bagamba ate moto omukulu embeera ye sinu jukira mukumukwata abasajja bamuwalula wansi kutakawo bwe bamukuba ensamba gere ate mwatu kwotadde n'okubanga bamukuba ebigala by'emmundu ate nga ffenna tumanyi nti chairman Nyanzi musajja mukulu musajja muzeeyizeeyi ebigala bino tebiyinza muleka kyekimu essaawa zino n'okutuuka omutwala amaje nga gamufunzeza gamutwala nga gamuwalula ng'ali ku stretcher ate mwatu baatuuka nga balaba tebasaana musiba mukomera kye baali babaze oba musuza mu kapolisi cell kwe kusalawo ate bamuwe police bond gyeyasobola okubanga afuna ne bamuggyayo olwo ne bamussa mu ambulensi n'emuddusa emisinde mpaka mu ddwaliro wali ofunira obujjanjabi naye nga ye yali akola mulimu gwe nga talina ate violence yonna gye yali akoze. Progen Media liking a video ate omupya subscribinga ye update gye nkuletedde olwaleero.